Gwe olina Naye watandise wamakwata. President, ensonga gyogerako ki? Omukulu Omukunja abadde mu kaduukulu ne banne. Ensonga ya Mukunja ne Love Message, nabadde Gulu, nazze yesterday, era nga bwe nabasuubiza nti nzijja ku poliisi, Mukunja ave mu kkomera, kuba bangi bazze ku poliisi ennaku zonna Mukunja zabaddemu era kyabalamye. Nze nakubidde ku Love ku makya, Love Message mugamba, "Jangu ku poliisi, ngenda kuwa miliyoni 10." Watuuse netufuula olulimi, emugamba, "Waaye tosobola siba Mukunja nga wava e Saudi Arabia, Abaganda nga bagala kukwata ngaovumya Abaganda. Mukunja nakubeererawo buli kimu, tosobola musiba." Era mu Love Mercy netumuconfusinga buli kimu, netufuna looya waffe naye najja nagatako akalimi. Love Mercy netumuconfusinga bwe batyo, nakkiriza osonyiwa Mukunja. Era kyensaba ba TikToker, tweyise bulungi ate twagalane. Ate n'ebyobufuzi babijjewo. N'ebyobufuzi Ono olaba babiggyemu. Abaho Franka wa NRM, Mukunja abadde alina ekibiina kyawagira, naye ye tebimukwatako, asazeewo n'awagira. Twongera okwebaza Abaho Franka, Calvin Kayanja, Mama Mako Fina, Williams, Mama Fina, Spice Diana, Spice Diana, ne babeeredde namwenna Omukunja. mwenna, naddala Ne abazze ne Kabaata. Kabaata, mwenna, naddala mwe abazze ne mubeerawo physically. Twazze wano saawa zibadde mmeka? 5. Saawa zizino 10, tetunnalya, naye tusazeewo twewuba. Obwedda twewuba ofiisi we batuzaayo, we tuvaayo. Kibanda, Twongera kibanda. n'okwebaza Love Mercy okukkiriza okukola ki? Okuteekawo emirembe. Ne Mukunja, abaako kyoyogera eri bafaani bo abakubeeredde. We Jasimana, tweyanza nnyo mwenna mwana abatubeereddewo. Oyogera mpola. Kibanda, teekamu amaanyi ssebo, gwe oyagala kujwamira amajagaddeno. Anti olaba ennaku ze mbadde eno, oba obimanyi nti mba sineesootenga fiiti, omutwe teguli ku walaali. Kyolina omanya, embeera gye tubaddemu eno si yaddala, era togyagalizanga muganda wo, tosabiranga omuntu yenna ogibaamu, naye twebaza Katonda nti tuvuddeyo. Mwenna mwenna abatubeereddewo essaawa eno, sisobola menya mannya kuba muyinza oba muli bangi. Naye nga Abawo Fulanka, webale nnyo. Maama Fiina, Mukama akuwangaaze. Calvin Kayanja webale, Kabaata webale, Queen Masolo webale, Spice Diana webale. Ne bakadaama bonna abadde abalwana entalo ku online okwo, olinamu abantu bo nga bagamba, "Free Mukunja." Naye nga Mukunja, mu byonna tulina okwebaza tulina okwebaza ne Love Mercy yennyini okutusiba kuno. Manyi tubeera n'emikwano mingi, naye mubaamu abantu ng'olina okubeewalira ddala. Nze omuntu omu yaŋŋamba nti omuntu oyo omuntu akusiba aba alina lesson gyakola ki, gyakulaga. So tujja naye mwebaza, because nali sisuubira nti nsobola n'okugendako mu jjera, okitegeera? Naye Webale tujja nnyo. mwebaza, Tukusoma. alina lesson gyatuwadde. Nabonna bonna ababadde. Kabum, tuddayo eri wennyini ku kitebe. Sebono Katakyali. abasirikale bamubuuza, Mukunja ali wanaga? Kibanda yeebase. Kibanda aba apoye, temukuba ku simu ya Kibanda nga apoye. Balina kugira ku order. Balina kugira ku order. Appointment. Soda. Ate bigenda Embeera ogisanze otya? Queen So Masolo era yerimu ero limasolo. Laba nno ambassador bambuza embeera. Oba embeera ogisanze? Mbadde Wamma neeyagala. kati labayo mutukwateyo jasi. Wamma ab'oku Ogenda Expo otuula mu TV, luyimba. bakadde bange, mbeeyanziza nnyo abataddewo Kwatayo essaala, bugenda mikwano tuula. gyange abataddewo embeera, omulimu mukozi gw'amaanyi. Tubaddeyo abantu bana, Mukunja, Kenzo ne Hanizi, mwebale kutusabira, tubaagala nnyo. Leka batukwate obugenda obbamu. Tutegedde n'okuba intro nnyo. Mukwate zigenda Luli obbamu. mukuba.